kunsi kuno tukola Wanje? Kunsi kuno tukola ebintu bingi ate kunsi kuno tuyigira mu nsobi zaffe. Yes. Ekyo bwe tuba kyabeerawo ne turecordinga video ne sharing nga kyali wange and you decided to do that ng'olaba kye kigenda okwongerako awo kikujja wooli kikutuuse w'oyagala. First of all, I'm not sorry for anything because mwefika temulimu kintu kibi nnyo kiri awo nti ekitwaza nti oba nali you get, you know, it was just a simple romance kissing pozi nga tuli bwereero kitegeera kati video eri mutambula abandi Shani video eri mutambula oyo omwana oyo mpozi ye mudi si mudi by the way people walowooza mudi naye si mudi kati Shani lwaki kati gwe kye wakikola na muwala artist bivayo ne bitambula naye ng'oli na mulenzi gwe omwengo ogumanyi artist obivayo ng'oli na mulenzi singa wayitanzi mwana gwe ebintu nno biri kutambula ku media nze nva biraba ku Twitter neŋŋamba naye kati nina ennamba ya Shani Lipsika mukubire. Awuliriza kino Yes. As long as nkubidde my mom ne munyonyola nti mami kino nakino kigenda beerawo don't be surprised bwe kikutuukako nantegeera nambuulira naŋŋamba nenkubira boyfriend wange essimu naye ne munyonyola n'abewaka kati mwe you people muli baddemu because people are there to judge togenda sooka kubuuza why did that happen oba lwaki ekyo kyaba oba lwaki bakikola ogenda kwangu ojjaji mukitegeera. So anyways like why did you do it lwaki mwakikola we drunk ngira bubeerakawo nekyaliwo just like ekibeera nekibakwata okitegeera nogamba manyi katwekwateko aka simple video you get Minga mukwata mbife tuba tukwata video ez'okujjukira twekwata video nga tuli mu nnyonyi twekwata video oba nga tuli somewhere mbifo bisanyukirwamu video ez'okujjukirwa nga twambadde neyo neza ennyonyi zijja buli kimu kirina akaseera kakyakatuufu nanti nze walayi mwana gwe mpulira ennaku walayi you my friend ate bino ebintu mwana okimanyi Shani nkwagala nnyo naye mpulira nga so nze just kyengenda kati nze nange kyengenda okusaba kiri bwe kiti nteekateeka ki gy'olinawo stoppinga bino ebintu ebiriwo kati nga bwe babyogera dabayo sina nteekateeka gye nina kustopinga kintu kireke kyebuge mpaka wekigendo